saba sajja Kabaka Alonda ni mwina mtebe wo kubiringa yakamala okutuzibwa kunna mulondo yabajjajjabe mwaka gwa 1993 yasima n'alonda abaami be omuli ne kabineti yezze kulembera bakatikira ab'enjawulo nga katikira awummula w'ekitiibwa Joseph Mulanya muli Ssemwogerere ye yasooka okubeera katikira w'omulembe gwen bayingizibwamu emitima emibi kale tugamba nasanga y'abantu bali basanyufu nga bamaze okutikira enaggalabi omukolo ogwali enaggalabi kwa gamba gwali muyitirivu. Abaami bano Kabaka be yalonda baakola kinene nnyo okulaba nga bakomye emitima gy'Abaganda egyali gyataagulataagula okusobola okudda engulu omuli n'okuddamu okubaagaza Kabaka waabwe n'okulaba nga bakola ku nsonga ez'enjawulo okusobola okuzzaawo Obwakabaka bwa Buganda. Abaami bano abaali bakulembeddwamu bakatikkira ab'enjawulo mu Buganda bajja babangawo enteekateeka ez'enjawulo ezize ziza Buganda ku ntikko omwali n'okulwanyisa obwavu wamu n'ezikulaakulanya abantu b'Omutanda. Kulebeta mmere okulwanyisa obwavu omuntu kimwetaagisa okukola emirimu gy'asobola. Mu mwaka gwa 2013 Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwina Mutebe II yasima n'alonda eyali munnamateeka nga kati ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'amukwasa ddamula mulamulireko Obuganda Abaganda kye basanyukira ennyo. Mu kukwasibwa ddamula ow'omu mbuga yajja n'engombe y'okuzza Buganda ku ntikko ng'eno yeeyolekera nnyo mu kusonda ettoffaali omwava ensimbi ezaamaliriza ekizimbe ky'amasengere okuyooyoota embiri wamu n'okuzza amasira agaali gateekeddwa dwako omuliro muneenteekateeka endala nnyingi ezikulaakulanya Obuganda. Omuntu abuuza embalirira y'ettoffaali abeera tagoberera bigenda mu maaso kubanga embalirira buli omu agiraba. Mu myaka gino 30 nga Kabaka atudde ku Nnamulondo ng'alamula Obuganda enkola eno y'okugaba obwami mu baami ba Kabaka azze ajongeramu amaanyi masaza ge 18 wamu ne magombolola ge 17 wamu ne bitongole by'Obwakabaka eby'enjawulo okusobola okuddukanya obulungi emirimu wamu n'okuddukanya enteekateeka ez'enjawulo ezize ziza Buganda ku ntikko. Abamu ku baami ba Kabaka obwami bubeera bubaweereddwa Omutanda bazze babweyanza mu maaso ge nga kino kizze kyeyolekera mu nkiiko za Buganda enkulu Kabaka zazzaggulawo. Ayi Ssaabasajja, neeyanza maaso go olw'obwami bwe wampa okubeera omumyuka wakkangaawo Bulemeezi. Ayi Ssaabasajja Kabaka, ondabiranga ddala. Mu mboozi yaffe n'abamu ku baami ba Kabaka be yasiima nga bakulembeddwamu omukungu Dr. Wamala Anthon ng'ono aludde ku bwami buno obwamuweebwa Kabaka kati emyaka 15 era nga ye ssenkulu w'ettendekero lya Kabaka ery'ebyemikono erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education bagamba nti Kabaka okubasiima n'abawa obwami bamuweereze kyabawanya essanyu. Ebbaluwa eyo kye kimu ku by'okwenyumiriza bye nali nfunye mu bulamu bwange kuba nali sikikkiriza. Naye ndowooza bwe bamutwalira ebifaananyi eby'ennyumba gye twali tuzimbye n'ekitiibwa kyayo, okusooka waliwo endowooza nti omulangira tumupangisize ennyumba. Naye bwe twakyogerako twakubaganyamu ebirowoozo Ssaabasajja ng'amaze okutugamba, Ssaabasajja n'atulagira okumuzimbira n'enzikiriza okutwala obuvunaanyizibwa. Kyamusanyusa nnyo era omulimu ogwo bwe gwaggwa kyeyava mpandiikira ebbaluwa enneebaza. Ngikuumanga kalira kye kimu ku birabo ebyekkula bye neenyumirizaamu ennyo. Ffe tulina okukola okulaba nti tuyimirizawo Buganda Ssaabasajja Kabaka tusobole okuwanirira ensonga ze zonna. So nawulira bulungi nnyo nnyo nnyo. Oluvannyuma lw'okuweebwa obwami buno bano bagamba nti tebejjusa yadde okuweereza Omutanda kuba bazze baweereza ku bukiiko obw'enjawulo gamba ng'ak'ebyenjigiriza wamu n'obulala bungi. Obadde okola emirimu okola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka waliwo ebimu nga ne bw'otampa kirala ne bw'otampa musaala ntandika butandisi kukola kubanga bwe tuba tukola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka nze kasooka mbeerawo nali wagombolola nali wamuluka nembeera w'eggombo deputy Ssaabagabo nembeera w'eggombolola ne nkulira ettaka mu Kyaddondo ebbanga eryo lyonna lyonna nga ffe tuteekamu era nga situsaba musaala yadde akatono weekati
Sabasajja n'asiima n'enkwasibwa ejjinja lino okunebaza omulimu ogwo ogw'okukulemberamu n'okuteekateeka okuzimba Lubiri High School. Ne bannange nga Omwami Rashid Musi ne Dr. Ben Semba gwe yali headmaster wa Lubiri Main ebiseera ebyo bwe twakwataganya omulimu ogwo ne tutandika essomero. Essomero eryo n'ettaka twaligula buguzi. Obadde okimanyi nti kiba kiva okuba Kabaka Obwami? Era nga wano kive omuntu okuba Ssaabasajja Kabaka Obwami. Ssaabasajja nga bwe tumuyita maaso mwogi bwe yakeranga naga nti wamala gw'osaanidde okukola kino. Emirundi mingi agenda okuba nti gw'osaanidde ddala ng'osaanidde. Bw'oyogera ku baami ba Kabaka bazzaawo obwami bw'otabuusa maaso era be baami b'amagombolola n'abamyuka baabwe wabula nga bano nabo bazze bakola butaweera okulaba nga batuukiriza ebyo ebyabatuma omutanda okuli okukulaakulanya amagombolola gaabwe wamu n'okwettanira okukola n'enteekateeka z'Obwakabaka ez'enjawulo ez'okuzza Buganda ku ntikko. Tetuvunaanyizibwa okulaba nti tukuŋŋaanya abantu ba Beene n'okubamanyisa amawulire gano gonna agava embuga, agave wa Beene, agave wa Katikkiro, agave wa minister okulaba nti nno Buganda edda ku ntikko nga tukwanaganya ebintu byonna ebyobulamu, ebyokusoma, ebyokwekulaakulanya tubitwala mu maaso kubanga ebiseera ebisinga enteekateeka bwe ziva waggulu nga batulagidde okubeera nga tukuŋŋaanya omusaayi nabweru yeenyigira mu butereevu era omusaayi tugukuŋŋaanya era ffe bamu kubasinga okubeera nga tuvaamu omusaayi omungi. Tuli basanyufu nnyo ayi Beene, yoga yoga ayi Ssaabasajja Kabaka. Ssebo Ssaabasajja Kabaka, twebaza nnyo nnyo ddala ffe abaami ab'amagombolola be wasiima n'otuyita abaami ate nga tuli bakyala. Ssaabasajja Kabaka, tuwakoma okwo n'otukwasa n'otuwa entambula etuyambeko ddala ffe abakyala. Olunaku lw'enkyalindirira ekitundu ekirala ekikwata ku mboozi zaffe ez'amatikkira ag'omutanda ag'emyaka 30 ngalamula Obuganda, nange Carol Nakibuule wano ku Delta TV mu Masukkulumu.